Ekiro ekyakeesa ku bbalaza ya Ssabbiiti eno amawulire ag'ennaku gaasaanikira eggwanga lyonna anti abadde ssentebe wa NRM e Kayunga Moses Kalangwa nti afunye akabenje ate waayita akaseera katono ne kikakasibwa nti afudde. N'asooka n'addusibwa regional referral y'e Kayunga ate bwe bamaze ne bamutwala e Nakasero naye awo mu dakiika katono twafudde amawulire nti chairman obulamu bwe buweddewo avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kalangwa abadde musajja mpagiruwaga nnyo mu kibiina ki NRM anti ne mu kulonda kw'olukiiko olw'okuntikko olw'ekibiina kino okwali e Kololo y'omu ku bantu abaateekawo okuvuganya Ssinziggu ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe wa NRM ow'ekitundu ekya Buganda ekifo ekyawangulwa Haji Kyeyuna Luna Kasolo. Kalangwa era yatikkirira nnyo mu nsonga ezeekuusa ku kibba ttaka mu bitundu by'e Kayunga ng'erinnya lye lyogerwako ab'emulugunya n'abanoonya obwenkanya era nga waafiiridde muwabuzi wa pulezidenti ku nsonga ez'enjawulo. Kati olwaleero essaawa zibadde ziwera 7 ez'amalya g'ekyemisana omulambo gwa Kalangwa ne gutuusibwa ku kigo ki Our Lady of Fatima Namagabi mu Kayunga okusabira omwoyo gwe wakati mu biwoobe n'okwazirana okuva mu bakungubazi. Reverend Father Emmanuel Warakira nga ye bwana mukulu w'ekigo kino yakulembeddemu ekitambiro kya mmisa ekyokusabira omwoyo gwa Kalangwa. Kaliisa Kalangwa muwe agabane okuwangula kw'oli okwewuunyisa olw'okuzuukira kwe. Father Warakira atendereza nnyo Kalangwa olw'okukolera ekereziya eno naddala okulwanirira ettaka lyayo eryatwalibwa gavumenti wadde nga waafiiridde ng'olutalo luno terunnaba kugguka. Abo abadde ayagala ennyo ekibiina kye ensonga z'ebyettaka nga tezibaluka nga baddiita ekyapa ekya 1926 batonzeeyo ekirala ekya 2013 ekya 2013 kye kituufu ekya 1926 kikyamu abalala bonna bagenda n'ekya 2013 nga bagamba nti ekya 2026 kikyamu. Abakungu ba gavumenti nga bakulembeddwamu Ssaabakunzi wa NRM Rosemary Senninde ssaako n'abaka ba paalamenti ab'enjawulo beetabye mu mmisa eno. Bw'abadde ayogerako eri abakungubazi, Senninde tabadde na bigambo biwoomu eri abantu abajaganya olw'okufa kwa Kalangwa. Tukabeera nnyo n'obutubulamu obutalabwa mu nnyo era nga omuntu ne bw'aba awummudde obutubulamu bwaffe tebwabakawo. Njagala kwegayirira bannayuganda bannange. Uganda tumanyiddwa ng'abantu abalungi mu nsi yonna. Nsaba tukuume obuntubulamu. Famire ya Mwami Kalangwa tugiwe omukisa ekungubagira omuntu waabwe. Ono amutendereza nnyo olw'emirimu gy'akoledde ekibiina ki NRM mu Kayunga ate n'eggwanga lyonna. Mwami Kalangwa yabadde ekibiina ky'NRM n'omutima gwe gwonna n'okwagala kwe kwonna era mu bakulembeze abadde wanjawulo. Nnamwandu w'omugenzi Kalangwa Florence Kirabo agamba nti ekiseera kya bba ekisembyeyo kibadde kijjuddemu entiisa nga bba nga n'okwebaka takyebaka nga buli kiseera abeera agugumuka ne bazuukuka n'amusabirako. Abadde yakyuka nga naye nange simanyi kyamukubaki nga kutunuulira neebuuza kiki ate nempulira mwoyo angamba okusaa era ekifaananyi kye kyenalabye kyanjigiriza era kati nsobola okwepiryesinga omuntu agenda okufa. Jacqueline Birungi muwala w'omugenzi atendereza nnyo kitaawe olw'okwagala ennyo ekereziya n'okubeera n'omutima ogusonyiwa abantu abamukoze obubi. Ye muntu atanyiga ye muntu atalina mulabe
walubeerera. Ku balala abeetabye mu kukungubaga kuno kubaddeko n'omubaka omukyalo ow'e Kayunga Harriet Nakwedde wamu ne Yahaya Were omumyuka wa RCC Mbale nga bano boogedde ku birungi bya ssentebe Kalangwa era ne basaba gavumenti okubaako ekijjukizo ky'emubbulamu olw'emirimu gy'akoledde NRM. Era nga Wangi nagendangayo nga minisita w'ebyenjigiriza naye nga naye omusangayo era nga ajja ng'atoola ettaffaali kulw'okuzimbira abaana baffe we banaasomera. So twagala omusabira Katonda amusaasire byonna ebyamusobako. Chairman ayeewo nnyo omubiri. Kyagala musigaze nga mugaa chairman abadde mulungi naye tuyambe abaana ne bizinensi ze n'okulaba nga tulina bye tumubbulamu. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa mu kanso ku kitebe kya disitulikiti e Kayunga bakansala okugukubako eriisi vvannyuma ate n'okusiima emirimu gy'akoze. Omugenzi waakuziikibwa olunaku olw'enkya mu maka ge ku kyalo Budaadiri mu ggombolola y'Ebbaale.